Gwe omukyala ayagala okubanga oweebwa ng'oyaayaanibwa nga omusajja akusiriwala busiriwazi. Nfuna olufuno, funa olusiitisiiti oluseeseetera omwana omuto. Funa omubisi gw'enjuki obeere ng'owoomerera ng'omubisi gw'enjuki. Ogenda kunfunira nabbugira. Onfunire kayaayaana oyo. Omukyala yenna ayina eddagala ly'anaaba okuba omuganzi, okubeera ng'aweebwa, okubeera ng'asuusuutwa, ng'awoomerera ng'omubisi gw'enjuki. Bw'oba ng'oyagala kuwoomerera nga mubisi gw'enjuki mu maaso ga bbaawo, oba ng'olina abasajja bakkwana ng'oyagala kubeera ng'owoomerera, mulimu eddagala ly'olina okunaaba. Omukyala yenna talina kunaaba mazzi nga meereere. Olina okubeera ng'oganja, bajjajjaffe baaganjanga. Olw'ensonga obudde obwo baali babumanyiira baabukozesanga ne babeera nga babukozesa okuba nga bafuna ebyo bye baali baagala. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi, bampita Dr. Kansiiwa, the bedroom teacher. Bw'oba nga olimpya ku channel yange eno, okusubscribing channel yange eno, era bw'eba nga ekunyumidde, nkusaba ogiwe ekigalo. Gwe omukazi anoonya ekyogo ky'okugenda okunaaba, kikwambulule, kibeere nga kikuwa ebirungi, kibeere nga omusajja akusiriwala busiriwazi, ng'abala akasente n'akakuleetera n'akakuwa. Muganda wange, ogenda kufuna kakayaayaana, babeere nga bakuyaayaanira buyaayaanizi, onfunire kakazunzanju kyako, walayo kanteeremu omusajja abeere ng'akuzungirako buzungizi. Onfunire kannabbugira, omusajja akubeere nga omutima tegumubeeramu nga buli kaseera gumwewuuba. Olufuno lugattemu ne kamuweebwa, obeere ng'ofuna ebirungi mu bufumbo bwo, obeere ng'oli muntu omuganzi. Binyuma bannange ng'oli muganzi. Ofuna oluganjo, nalwo luteekemu. Funa kamuweebwa okateekemu, obeere ng'oweebwa. Ogenda funayo muganda wange olusiitisiiti omukyala kafuga nkande weefuga amaka go. Oba onfunire muzza bagenda guzza omukwano gwa bbaawo ne kabba mutima kateekemu gattemu akeeyeeyo ke bayita akakumirizi. Ngattiraamu amata, ongattiremu omubisi gw'enjuki, ojja ddi naabangako, osobola oddi naab'ennaku omukaaga oba sekyo n'onaabangako mu wiiki emirundi ebiri. N'ogamba ono kayaayaana okuva kati njagala kuba nga njaayaanirwa, kano kazunzanjuki njagala bbaawo nga nzungireko ng'enjuki we zizungirako nabbugira, obeere nga yeebugira. Luno luganjo njagala kubeera muganzi, guno mubisi gw'enjuki njagala mpomerere ng'omubisi gw'enjuki mu maaso ga bbaawange. Era gano matageegata omwana nange wento wenjagala gante neeyagale mu bufumbo bwange, musajja abeere nga mpa ssente, bajja bange banjagala, balamu bange banjagale, omusajja mumuggyeeko, gwe wennyini wennyini gwe olina okubeera nga weeteekamu by'oyagala. Ojja kugenda ogamba omusajja yakyuka naye nga naawe ebisira ne bikujjudde. Nkujjukiza ntunda eddagala ly'okuweebwa. Kugwa omuntu nga toweebwa, ebiseera ebisinga buli muntu aweebwa. Naye ebisiraani bye tutomera mu nsi muno bituleetera okukyusa emikisa gyaffe mpola mpola. Muganda wange ntunda eddagala ery'amazzi g'ekikyala. Kugwa omuntu ayagala amazzi agasammuka, kugwa omuntu ayagala amazzi akaseerera, kugwa omuntu ayagala amazzi gombi nga gakola ps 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 kutobya buliri bw'abasajja. Eddagala ndiyino olinywera mata nnaku bbiri oba ofunye enjawulo olinywera wiikisi bbiri. Ntunda muzina kyalo, ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi kabaka ne bagamba gundi azina. Muganda wange ntunda eddagala erikomyawo omwagala mu nnaku mukaaga. Ntunda muganda wange eddagala erisika ebigaaga, eddagala erifunza, erisala olubuto, erijjako mugaba, eriza ebbeere lino ne libiyimirira ng'omutima gw'embogo eyitereze akabina kano ne kabeera nga ng'olina ebbina. Oba onfunye. Era muganda wange